Obulira namuga behold tetuina chetuina mikono ja fetch tusola mtu alira namuganyi namufeza ninamu kusente kati okujja jangu nensigo naku olwokusatulu no ngenda kuba mu kanso yeyenja bulu nga nkulaba ngo omuntu womu nga nkulaba nobuli wekigambo kyo nobuli wensigo esibuko yokubona bonako lwaki oluta kati ngoli msaji akubye sim ewabe bali basamize nga baweleza bekatonda abala nga bayina sente ate bana basaze okukiriza mukama bebavu kati manyo tukano ugambo banzire yonkole bili ate ari kugenda kudayo bikola ate nebikutabu sikugamba sitani teyesemberezeka kati jangu olunaku lwenkya tugenda kusaba tugenda kuogera olano omukazi yagenda eri Yesu nga ayagala okufuna counseling. Bible yegamba nti Yesu namugamba mpa amazzi nywe mu Yokane sura y'okuna mpa amazzi nywe omukazi ne yebuza bakase watogedde ani ayogera masoko gwe wandodo saba genda kumaza gamba nti wabula nno oli nabbi omakye yakolanga agenda ensuwa yagireka onagenda mu kibuga okutegeeza abandala ndabyo musajja ambulidde ebintu byonna ebinkwatako kati jango lunaku olwokusatu luno ngenda kuba mu kanso nekulaba muntu omuku omu kyalino ensigo ya mitwalo 10 mitwalo 5 mitwalo 2 mukama agenda kukusumulula ebintu bigenda kukyuka tofaayo buli musilamu obuli mukatuli kyembera najo oli mugwe jangu omukono gwa mukama gujja kukomako kalisafe eri wano maganjo ku Bombo Road kukubo ddala tosobola kubula mukama agenda kuyamba mukama agenda kusumulula katonda agenda kuyamba bugenda mpake nkadoba pake mpya ulinye mokezige na maganjo kaimpa wakanto vila maganjo kanisa yomu tumedeo. Kulugudo urude Bombo, urugende Sudan, e kanisa iliku kubo dalo, jajira wako kubo, jajira wako mkono, ugwa kono yeyo ya njini. Pitilivu, nduda wagulua wala kukari nao, we mburi ya nechigambo, katunda ya tuwa, mkise kanisa tuwa jizimba, mwaka guwa, 2011, ibiri kumina gumu, nyinga ya tandika biri etangu. Mukama na atukolo kunyuta yogere kama tubaga gawadde abantu bazimbye bizimba abantu baguza amataka bagena teka.